Allah bad nebaza omutonzo kitiwa Allah kubanga olwali tuli kwogera ku mulamwa omukulu ennyo nga baganda baffe mu nsi yonna bakkiriza nti Nabbi Isa alayhi salam gwe bayita Yesu CHRISTO oba Jesus oba Yezuwa agenda kukka. So kati gwe atubuliriza bwe twogera ku Isa tuba tuli kwogera ku Yezuwa gw'omanyi nga Yezuwa, tuba tuli kwogera ku Yesu CHRISTO, tuba tuli kwogera ku Jesus, kyonna ky'omumanyiddemu y'omu oyo gwe tuli kwogerako. Yagenda mu ggulu oluvannyuma lw'okumuyiganya nga baagala kumutta ngamba Abayudaaya. Allah n'amusitula n'amutaasa n'amutwala ku ggulu eryokubiri era agenda kubanga akka. Ne muzeeyi Nkusi ne bapasita abali wabweru bonna bakikkiriza nti agenda kubanga akolazi agenda kubanga akomawo. Kati olwaleero ekibuuzo ekiriwo kikulu nnyo okubanga tubuuza waabanga agenda kukka ajja kubanga akkira mu baani? Ajja kukkira mu bakristaayo, ajja kukkira mu basiraamu, ajja kukkira mu basamize oba baani? Era ekirala wanaaba se ajja kuba akozesa kitabo ki? Kubanga Nabbi yenna ateekwa okuba n'ekitabo ky'akozesa, naye Nabbi Isa yagenda ekitabo kye kyala akozesa kyali Injiri ekyamukwasibwa. Kati ekibuuzo kibuuzibwa ajja kuba akozesa ekitabo ekyo Injiri oba ajja kuba alina ekitabo ekirala ky'akozesa. Nja kusaba mukadde wange muzeeyi Nkusi olw'obukulu bw'ensonga eno nkuwanya ekitiibwa nsomera kissuula eyo ebeera ya 5:43-57 nsomeraako wansi awo tusobole okulaba nga abantu bano tubalaga amazima babeere nga bagategeera. Soma moderator. Bwakitiibwa Nabbi Isa agenda kukomawo. Naye waaba akomawo tukikkiriza bulungi nnyo nti wanaaba akomyewo ateekwa okuba n'ekibiina oba gurupu mwagenda kukkira, kubanga olwaleero mu nsi Uganda yokka wemba seerabidde tulina eddiini 52 naye nga buli ddiini egamba yeri ku kituufu. Kati wabanga Nabbi Isa agenda kukomawo Yesu CHRISTO agenda kukkira mu ddiini kimwezi 52. Era n'ekirala olwaleero tulina abantu abakubye ebitabo byabwe babiyita na bitukuvu. Waliwo gw'oyogeddeko bamuyita Putin, twamuwalya Putin. Alina ekitabo bakita Yorensha Book agamba Bayibuli ne Kurani eyo tabimanyi bifu. Kakati tubuuza Nabbi Isa wali bakomya wagenda kukozesa ekitabo kye oluvannyuma lw'okukkamu eyo gurupu, kitabo kye kyagenda kukozesa? Someraako essuula eyo mukadde wange muzeeyi Nkusi pasita Nkamulali yadde tumulira mu piraawo essuula ya 3 aya 5:7 sharekho wano gy'oba onsomera gye njagala muzeeyi Nkusi. Agamba nti Nabbi Isa mutabani wa Maryamu. Ono wakitiibwa Nabbi Isa ffenna tukikkiriza mutabani wa Maryamu kye kisookerwako ddala. Yali muntu. Ekisookerwako gwe twogerako yali muntu yadde nga bamuyita Katonda, simanyi mwana wa Katonda, ebyo byonna Katonda yabigaana yali muntu. Era nabbi wa Katonda. Ekyokubiri Isa alayhi salaamu yali nabbi wa Katonda. Yatumwa. Ono Nabbi Isa yatumwa mu Bayudaaya. Yatumwa mu Bayudaaya abayitibwa Abayisirayiri ye yatumwa. Masinzizo. Ndiyo. Agamu. Amasinzizo agamu oluvannyuma lw'okubanga yaavuddewo Nabbi Isa alayhi salaamu gakolazi. Amakereziya agenda kubanga ajjewo amasinzizo ago gonna ge baamujwetekamu. N'amakanisa gonna agenda kuba agamenyaamenya Nabbi Isa ng'akomyewo. Amakereziya, amasinzizo ago simanyi bitempo, ebyo byonna agenda kubanga abitemaatema byonna abisaanyeewo. Ndiyo. Ajjewo oluvannyuma lwe. Soma bulungi taata. Agajjawo oluvannyuma lwe. Yes, ekyo tukitegedde agenda in fact kanisa tempo bigenda okujja nga Yesu yagenda dda. Kati agenda komaga mwe basewo. Ani abagamba okuzimba kyaki nga nze naleka mizigiti? Kati byonna agenda kubijjawo ebyajja oluvannyuma lwe. Amasinzizo ga Katonda. Mpulira. Ate n'engeri endala. Mpulira. Omwana owa Katonda. Mu ngeri endala baamusinza nga bamuyita Katonda, abalala bamuyita mwana wa Katonda. N'olwaleero tulina mu gurupu zaffe n'ono ali kunsomera akkiriza mu mwana wa Katonda. Kati ebyo byonna byagenda kugoba. Ndiyo. Olw'ekyo abakafiiri mu basinza Katonda. Nabbi Isa ajja kubanga agira ki? Olw'okutamala budde nsabola onsomerewo ka point kano kokka kano. Agenda kubanga alongoosa abantu ku lwa ddiini yaki? Wano. Nabbi Isa ali kukomawo mu ffe Abasiraamu. Agenda kuba alongoosa abantu ku lwa ddiini ya Busiraamu.
asaanyewo amakereziya gonna, asaanyewo matempozi gonna, asaanyewo emisaalaba zonna, abeere ng'akiryalinga abantu ku lwa ddiini ya Busiraamu. Lwaki? Ye yagenda nga nabbi wa Katonda, muddu wa Katonda. Olwaleero taata wange ono muzeeyi Nkusi, kuba nsinga emyaka kyeva olaba amuyita taata. Ye amuyita Katonda ssebo nga tafuddeeyo, amuyita mwana wa Katonda nga tafuddeeyo. So Yesu gw'ayita Katonda. Kati Yesu mwennyini yeewaako obujulizi nti nze ngenda kukoma naye bannange we ndiba nkomyewo. Mukimanye amakanisa tegagenda kusigalawo, misalaba tezigenda kusigalawo, abantu bonna nja kuba mbatereeza ku lwa ddiini ya Busiraamu. So Nabbi Isa alikomawo mufe Abasiraamu. Ekyokubiri ajja kuba alamuza ki? Ye part 2 nkakasa nti kijja kuba kidda mu maaso awo insha Allah. Niyanziza barakallahu fiku, jazakumullahu khaira. Eri abatubuliriza abatali kumala budde, moderator mpozi ng'ompaddeyo akakisa akalala obanga okyagamba nti nyongerezeeko, naye awatali ekyo kanjira mpozingamu insha Allah. Akazindalo kankawe muzeeyi Nkusi Kamulali sebo asingulirawo bali empuliriza bulungi. Yesebo obulimba obusiraamu, manyi abasiraamu mulimo gwabwe yesebo gwa kulimba nsi. Kati wagamba nti Nabbi Isa ye Yesu. Yesebo yesebo ti Nabbi Isa yani ye Yesu nga ye wabaade yogera. Nabbi Isa oba Yesu nga tukwatwe tutyo bwe yabeera obusiraamu tewaaliwo. Njagala mwenyini asomere mu Qur'an 6:14 surati Anam. Manyi abasiraamu eddiini y'obusiraamu yeekolera ku bulimba. Kati wetalimba era weeyogera amazima abantu bonna bayingira kanisa. Lyo olw'okuba nti ekozesa bulimba kati n'abasiireyo mu bulimba bwe. Kati somako ennyiriri 6:14 surati Anam agamba atya? Aye gamba nti atali Katonda gwe mufuula omukuumi akuuma, oyo omutonzi w'eggulu n'ensi, naye nga yaliisa nga yeetaliisibwa. Gamba nti mazima nze nalagira okubeera asooka mu abo abeewaayo ewa Katonda mu Busiraamu. Oyo yasooka mu Busiraamu yali Muhammad, nga ne Isa yagenda dda oba Yesu yagenda dda. Kati wajja kumpa onakugamba nti ate agenda kuuka akire mu Busiraamu wataali Isa tasomanga Qur'an. Oba Yesu tasomanga Qur'an. Okujjako leero nga seekoona ajja kumpa ekiwandiiko anti yali Musiraamu ng'asoma Qur'an. Ate taaliwo. Kubanga ono Muhammad ono ensi yonna ekimanyi nti yajja na Qur'an. Tajjanga kuna Bayibuli oba Njiri ng'ono wabadde ayogera. Yajja naki na Qur'an. Kati ate Qur'an yeeramula Obusiraamu. Kati omuntu atasoma Qur'an ataaliwo ne Qur'an teriiwo, tosobola kumujwetekako. Era ebintu by'obulimba ebigenda okuzikiriza Obusiraamu okuyingira geena kuba mupatikako ebintu byataaliko omuyite Musiraamu ng'ate bwe yabeera Obusiraamu tewaaliwo. Ffe tukkiriza bulungi nti Yesu ono ekyamuleeta ono mu nsi kulokola abantu, era bw'aba ajja agenda kujja ate mu balokole. Kati ate tagenda kujja ate na kitabo, kubanga nsomera 14 sigwa bado nsomera Matayo Yokaana 14 kutandikirawo. Tagenda ate kujja ate na kitabo, ye agenda kujja kututwala. Kati kitabo kya mugaso ki? Tajja kubuulira Njiri, biri byagwa. Kati yagenda okuteekateekera AKOMAWO eri abalokole ffe atutwale. Tekiseetagisa ate ogamba nti ate gye n'ekitabo kyake. Mpulira ssebe gamba atutwale. Ogambye agenda kujjira mu baki? Balokole. Soma. Agenda kukatusomerako. Nja okuwa. Omutima gwammwe tegweraliikiriranga, mukkirize Katonda era nange munzikirize. Mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu, singa tikiriwo ekitu nandibagambye, kuba ngenda kubateekerateekera ekifo, era obanga ngenda kubateekerateekera ekifo ndikomawo nate ne mbatwala nze gyeni mubeere. Kati yali ayogera n'abayigirizwa be. Yesu abayigirizwa ba Yesu yabagamba ogenda kubuulira kulokoka. Twali balokole. Ate gyagenda okukomawo. Abakkiriza mu bulokole Yesu waffe. Abakkiriza mu bulokole nti abatuma ba Yesu bali balokole, kubanga yabatuma kuluwulira Njiri ya kulokoka. Kakati ate ffe abakkiriza bali babuulira naffe ne tulokoka. Agenda okuteekateeka era akomawo atutwale. So si Basiraamu, kubanga Yesu tamanyi Basiraamu.
bamwesiba ku bwesibi bwana yabeererayo kula nti yaliwo kakati era ye Muhammad yatandika obusiraamu omusajja yagenda dda bitano ono amanye byafaayo wa Muhammad bitano simanyi 71 kati bwazaalibwa kakati ng'eri bintu byagenda dda kati okugamba nti agenda kuuka mu basiraamu ekyo kya bulimba bwennyini nyini kuba kati omuntu singa afuwa nkintu tekiriiwo n'afuwa kintu kitaliiwo ate n'omugamba nti ate ono yafuwa ate kunaku lw'enkomero ate agenda kuzuukira mu kintu ekyataaliko kyataalabako kati kiba kizibu nnyo owulira era kati kyeva olaba nti bano bwe baba boogera ku Yesu ono Yesu mwawufu Yesu abalokole tabangako nzikiriza yonna era abasiraamu tebamumanyi kubanga ate abasiraamu bamwakanya ndowooza owulire n'enjogera gy'ayogeramu ano amonsi mpitirivu ate nogoka odaka n'omutwalo n'okusuukawo ensi yonna ebintu nyingi nti ono risaaki wamwe gimwali bantu mbu 13 risaaki wamwe busiraamu gamwe tugamba busiraamu kulimba si kyakujemuli kufuwadha mugambe nti kiyamba busiraamu kitegeeza kulimba kubanga ebintu balimba kulimbi bantu ddiini zonna eziri mu nsi alikira mu ddiini ki yabalokole kubanga ekyamuleeta mu nsi ati ekyamuleeta mu nsi emu 21 Matayo agamba nti olizaala omwana w'obulenzi omutumenya Yesu kubanga yalirokola abantu ekyamuleeta mu nsi kulokola abantu kakati abaana abamukkiriza ne balokoka era mwagenda kukkira kati tulabanga wano omukulembeze waffe w'eggwanga Museveni wa movement abakkiriza movement bebave niba nabatakiriza movement sibave wadde nga abafuga namanyi nti bifuga bajeemu wadde abafuga naye nga bajeemu kubanga abantu abatakukkirizaamu bakozesa kifuba naye ngaera babe naye era wabanga alina byayagala okukola ennyo olaba tulina meeting endala agenda kyankwazi agendako nabali abamukkirizamu naye nga te pulezidenti wa ggwanga naye amanyi nti waliwo abamulwanyisa kati Yesu ono abasiraamu bo bamulwanyisa bulwanyisa bamutyoboola teri ddiini etyoboola Yesu ng'abasiraamu oyinza otya ogamba Yesu nti Yesu mwana wa Katonda mwana wani oyinza okutulaga Yesu mu Kurani kitaawe wuno ali kumpewo alaga abantu era nze ono walaga Yesu kitaawe wa Yesu mu Kurani anti si wa Katonda nze nga nsiramuka ono alatulage antoze shahada wano anti kati nze ndi kumpewo ebyo byenjagala weŋŋaana sikkomawo ku radio nze ndi musajja kamulali sikubajja kumulamu anti kakati ngamye tawana abasajja batyoboola kubanga ogamba nti Yesu yali musiramu omutyobodde otyobodde ekitiibwa kye ogamba si mwana wa Katonda oba omutyobodde ogamba nti si Katonda oba omutyobodde kubanga Yesu yajja mu linnya lya Katonda kati wabanga yajja mu linnya lya Katonda n'akola ebintu byonna Katonda byandikoze ye n'abikola ate ekigambo Katonda kitegeeza mulimu yagukola yatonda kati oba omutyobodde omuntu alina obuyinza alina obulamu oba omutyobodde mmalizamu enti agenda kujja mubalokole era mwagenda okukkira kubanga bwe yasiibula era mwagenda okukomawo kati bano babagamba nti agenda kujja nga musiraamu teyaliko musiraamu waliwo ebikolebwa mu busiraamu nandi asaabyeko omwami ono aleme okulimba ensi abasiraamu basiiba alamazaani kati aleeteko Muhammad Isa oba Yesu ng'asiiba enaku 30 nga lyaddako mu Kurani atugamba nti si mulamu ati kati bugamba yali musiraamu kati bino bye tugamba nti olewo okubuza ensi bw'abanga yali musiraamu alina okusiibako alamazaani kati omusiraamu tasiiba sigadde nga muzeeya Mosinkuusi Kamulali afulumya ebikaawa bikaawa Yesu alikira mubalokole kati tufunye enzikiriza mwesu magero alikira mubalokole ate alikira mu basiraamu bali balimba muzeeyi Moses Mazerere nabuze ku bantu yamaze okubeera nti ayingirawo kadokoli kasembe Yesebo katusedda katumu omulamu Pastor Moses Mazerere atali mulala era World Inspector General of Religions erinnya lyange oba kyekitiibwa ya Katonda era mu kitiibwa ekyo njagala kulangirira nti obulokole mbuwadde emyaka gisigaddeyo 4 nali wakukirangirira mwaka oguwedde naye nga tebujja kubanga bukyaliwo obulokole okumanya nga tebujja myaka emeka egyo gisigadde sebo teyetaaga bulokole ate kimukomyawo ki kubanga ajja kulokola
kati abalokole olwodde bwe baba we bali abajja kukola ki? Abatwala muggulu nga mwalokoka dda. Nedda. Ekyo tekisoboka. Owange emmere eyo tunagiteekawa. Omaze okukuta otoli mulwadde kubanga Yesu ekyamuleeta mu nsi kunoonya abaki? Abaabula, abalwadde, abajjanjabe. Kati era bw'aba akomawo kyekimukomyawo. Mbadde mwetegefu nnyo era nga musanyufu ng'ate nsuubira muzeeyi Nkuusi okumpa olunyiriri olugamba nti Yesu akomawo ajja kusanga abalokole abatwale. Olwo terulabise. Nze kamuwe direct oba musampolingako nga musampolinga. Agambye ensampolinga. Luka 18:8. Bana sajja abasiraamu bano n'abalokole batukozeeko omulimu. Nze nkugambye ndi Inspector General of the Regions. Inspectinga buli wamu. Awali ekikyamu awo nga nterezaawo. Esebo. Soma mugana wange. Luka 18:8. Luka 18:8. Egamba nti mbagamba nti alibalamula mangu. Naye omwana w'omuntu bw'alijja aliraba okukkiriza ku nsi. Yesu ekimukomyawo ayagala kulaba kukkiriza ku nsi. Era ddala abakkiriza mwe bali mu nsi. Bikolwa by'abatume 4:32. Bikolwa by'abatume 4:32. Muzeeyi Nkusi yalireese olunyiriri nti Yesu akomawo agenda kulaba obulokole mu nsi. Agenda kulaba abalokole mu nsi. Anti kati bw'aba olwedde gye bali kiba kitegeeza nti bw'aba akomawo mu balokole. Somaawo. Egamba n'ekibiina kyabwe abakkiriza. Waaliwo ekibiina ekyabakkiriza. Baalina omutima gumu. Olabye? Baaliwo nga balina omutima gutya? N'emmeemu. Era abo baaliwo n'olwaleero tukyaliwo bagenze bazaala naffe kati tuli bakkiriza. Yesu bagenda okudda alabe. Ate ebyawandiikibwa bikakasiza nti baaliwoko. Naye abalokole tebabeerangawo. Batandise wano juzi buno bava mu Nigeria. Basajja abafere we baleeta. Emyaka 4 gye gisigaddeyo. Kubanga already omulamu abaguvaako. Kati batandise kuwaayo buliga bwe bufwa bo ne basigalawo mbu ba bodyguard baabwe. Yokaana essula 10 olwokutaano. 10 somo olwo 11 olw'obudde. 5 10 Nze omusumba omulungi. Omusumba omulungi awaayo obulamu bwo olw'endiga. Omusumba omulungi taleka kaliga ke ne kafa. Ye awaayo obulamu bwa kaliga ne kasigalawo. Kati bo bano bateekayo obuliga ne babukuba amasasi bo abasumba ne basigalawo. Lwaki? Nti kubanga bo bampeera bw'oba osomye n'omalirizayo awo wansi. Wabula ow'empeera ye akaleka akaliga n'adduka. N'addayo n'asolooza. Naye empeera yereme kumuvaako. So ebyo byonna bwe bubonero obulaga kubanga nali ninze Katonda obubaka buno bwampa ddala kituufu oba Katonda yandaze nti obubaka bwe nakuwa kituufu. Eyo yentandikwa yokola ki y'okuggwawo kw'obulokole. Sebo moderator bwe tuba tugenze mu 19 kubikkulirwa. Kubikkulirwa 19 tujja kusoma olunyiriri. Kubikkulirwa 19 tusomerwa 11. Okay. Nendaba eggulu nga libiikuse. Era laba embalaasi enjeru eyali agituddeko eyali ayitibwa mwesigwa era wa mazima. Kwatiriramu. Yali ayitibwa mwesigwa wa mazima ate ng'ali ku mbalaasi njeru ng'eggulu libiikuse yalaba. Kaakati mukwano gwange atusomedde ku Qur'an ng'egamba nti Isa agenda kudda ng'omulamuzi omwenkanya oba omwesigwa. Bino bikwataganya n'ebyawandiikibwa bino. Kaakati
eggulu bwe lyabikuka Yesu n'avaayo ng'atudde ku mbalaasi naye erinnya lye wa mazima. Kati Qur'ani yeegambye nti Isa agenda kudda ng'omulamuzi omuki omwenkanya oba omwesigwa. Therefore bw'aba akomawo Yesu ekimukomyawo si kirala, akomawo kutwala. Bwe wabaawo ensobi ajja kgenda mu abo abalina ensobi abatereeze. So Qur'ani kyeva egambye nti Isa agenda kudda alamule ne Qur'ani kugamba ng'alamula abasiraamu ensobi ze balimu, abagambe nti mwabula nnyo wano, mwabula nnyo mu kino, mwabula nnyo mu kino. So abatereeze bwe kiba kyetaagisa, naye Yesu talina budde obwo kubanga ekiseera eky'omusango oba eky'enkomerero kyagenda okuddiramu abeere ng'asala omusango. Therefore Yesu tagenda kuddira mu bantu balala bonna, era Yesu tagenda kudda ku nsi kuno nti abeeko nekyakola nti oba kuwasa nga abasiraamu bwe bagamba. Ebyo tebiriiyo. Qur'ani yennyini ekunnyonnyola bulungi nti ekiseera kyagenda okuddiramu agenda kumenyaamenya emisalaba, ate embizzi, ate aggyewo omusolo ogutoolebwa ku basiraamu, ku batali basiraamu n'abasiraamu. Kati emirembe giriba gizzeewo. Kati ffe abatoola omusolo ne tuguwa abasiraamu kuyita ku mafuta n'ebintu ebiva ebuwarabu bingi. Naye ebyo byonna byonna Isa bw'akomawo agenda kubiggyawo tubeereko n'emirembe. Kiba kitegeeza nti emirembe omusolo okuggwawo liba ggulu lye lizzeewo. Therefore Isa tagenda kudda abeere kuno ku nsi. Kasitajjawo omusolo kiba kitegeeza nti tugenda mu ggulu, kuba yeetali misolo, yeetali kutulugunyizibwa, yeetali kutta. Embizi ezitalina musango otta zaaki? Waliise bali abazirya kubanga bewagaana nti temulya ne balya. Naye kati embizi oba bwona bulimba obuli muki mu Qur'ani oba mu Busiraamu. Naye ng'abasiraamu babwenyumirizaamu njera ne beeraga ne bazimba n'olaba nga bakyakala kubanga akoze eki? Aleese ensonga efaananako bwetyo. Omenyemenye omusalaba. Omusalaba gunoonyako ki? Omusalaba tegulina buzibu. Abantu bagukola bukozi bennyini ne bagwambala. Kale tekyetaagisa kukola ki? Kubeera nga otema oba omenyaamenya emisalaba. Qur'ani togiwulidde nga basoma nti Isa bw'anaakoma agenda kubeera omulamuzi omwenkanya, ajja kumenyaamenya emisalaba, atemeeteme embizzi, kwegamba aggyewo n'omusolo jizya oguggyibwa ku batali basiraamu. So ebyo byonna biraga bulazi nti ki? Obusiraamu n'obulokole beerimba badde ku kituufu batambulire mu bukkiriza. Mu bakkiriza. Nam bisimillahi rahmani rahim. Nebaza abaganda bange monna abasoose okusomesa n'ekigendererwa kubanga basomesa abantu ne balaba amazima. Kubanga omuntu atayogera ali wabweri kimuziriwalira oba oluusi okulondako. Muzeeyi nkusinja kusobola nsomereko aya ayogedde n'agamba nti Nabbi Isa ekisooka yagenda nga si musiraamu kubanga obusiraamu bujja ku mulembe gwa Muhammad, era n'asoma ne aya ebadde ya 614 naye tagimazeeyo. Aya gy'asomye ebadde entuufu naye ng'ate ebadde eyogera ku kirala. Nsomera awo Muzeeyi Nkuusi. Ngenda okusomera. Gamba etya 614. Katonda yandagira. Katonda alagira Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okukola ki? Okubeera asooka. Okubanga yasooka okubeera omusiraamu ku mulembe gwe. Lwaki? Okukkiriza. Ndiyo. Kubanga buli nabbi Muhammadi, Ibrahimu, Musa, Yesu Kristo, buli nabbi. Yalinga akola ki? Yasookanga okukkiriza. Buli nabbi yalinga asooka okugamba nti ashhadu an la ilaha illallah wa anna Isa rasulullah wa anna Musa rasulullah. Mukakase nti Katonda ali omu nange Yesu munzikirize nange Musa buli nabbi yalinga asooka okukkiriza. Ndiyo. Alyoka akola abantu okukola ki? okujja eri ekyo kyamaze okukkiriza. So kakati obusiraamu Muhammadi ye yasooka mu busiraamu ku mulembe gwe, Yesu yasooka mu busiraamu ku mulembe gwe. Ekyo kitegeerekese. Togambanga abantu simanyi Yesu yagenda kubanga obusiraamu bujja ku mulembe gwa Muhammadi. Ekyo kifu. Muhammadi yali asooka ku mulembe gwe,
nesi yali asooka ku mulembe gwe. Kakati moderator okutemenya ffe twaleesedde obujulizi era okwongerezako obwo obujulizi nsomere ssuula ya Namusati aya enkaaga mu muzeeyi Nkuusi sharikhawo yangu yaako olw'obudde tusobole okulaba nga tusambyako wano wennyini waggulu wennyini awo. Obujulizi wano tandikirawo obujulizi obukwata okuva ku Nabbi Muhammad, obujulizi bwakakatadde okuva ku Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga Nabbi Isa Masiha Yesu Kristo bwagenda okukka, Yesu agenda kukka, ffenna tukikkiriza. Ekiseera ky'enkomerero nga kikoze ki? Kisembedde okukola ki? okutuuka. Weebale nnyo kirira abeere mukulembeze, ono agenda kubeera omukulembeze omwenkanya, ekisookerwako nga mwenkanya era omukulembeze omwenkanya mateeka ali ku mateeka aga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yesu Kristo alikomawo okukozesa Qur'an, ali ku mateeka ga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kirira ne aya eyo tewaliwo obujulizi bwonna nti Yesu agenda kukka akozese Bayibuli oba nga ali ku mateeka ga Bayibuli oba Injiri. Lwaki? Alikomawo nga sahaba wa Nabbi. Lwaki ye yagenda ekisanja kye ne kiggwako, kati alikomawo ku mulembe gwa Nabbi akozese Qur'an. Obujulizi bwobwo ndio alijjawo ekiki enzikiriza ez'obulimba. Alongoosa abantu, nsomera kano, alongoosa abantu kuki? ku lw'eddiini y'Obusiraamu. Weebale nnyo, alikomawo nga Musiraamu era nga alikozesa Qur'an. Kakati ekibuuzo kummwe abali mu studio, ntandika n'omu ku omu. Muzeeyi nkusowedde nsomera, olinayo vaasi kabeera ogijja mu bukedde nti Yesu alikoma mu bakristaayo? Langa bulanzi nze ngisome. Yagambye balokole. Kale olinayo obujulizi nga Yesu alikomerawo mu balokole? Ati asiibula balokole ng'agenda. Si kyembuuziza, si kutuma nyaanya n'oleeta kitungulu nti yonna bikoma mu. Lindamuko katono nnyo. Kuba omulama gugamba gutya mu moderator? Yesu alikomawo akomerawo mu baani? Balokole. Olinayo ekiwandiiko nga Yesu Kristo akomerawo mu balokole? Anti byasiibula 14 okutandikirawo. Si kyembuuziza. Ekibuuzo, olinayo ekiwandiiko nga Yesu Kristo ali kukkira mu balokole? Sekabuuza muzeeyi nti yasiibula baani n'agenda. Anti ono kyemugamba ekyo kyatategeera. Yasiibula balokole era agenda kukka mu balokole. Ekyo kisomawa. Bano yayogera n'abatume. Yayogera n'abatume era yasiibula n'abatume kubanga abatume baaliwo Petero bakibaki ng'agenda. Wali eri yasiibula waneeno naligamba alikkira mu bano. Ente Obusiraamu tewaaliwo bino biwandiiko biwandiiko. Kakati moderator anedda ali kusiibula abalokole atuwe nti bano abatume baali balokole. Moderator katukirize ono katumutwalire mu mbeera ze. Agambye yasiibula abayigiriza, si bwe kiri? Nsomeraako essuula eno. Sooka nsomereko muzeeyi Nkuusi. Omubuuziza agala ko. Nedda tofaayo, ekyo tukimale kuba tewali time. Somerako essuula ya 55 355 wansi wano. Gisome. Kati buliriza mwennyini byagenda kusoma. Yasiibula abagoberezi etukiriza. Kati soma. Abagoberera Isa. Abagoberera Yesu Kristo. Abakkiriza eddiini entuufu. Obuki? Ey'Obusiraamu. Weebale nnyo. Kati ffe tumanyi Yesu Kristo yali Musiraamu era yasiibula abagoberezi babaki? Abasiraamu. Tukubuuzizza, do you have any single verse to clarify what you said that Jesus Christ is coming back to Christianity? Yesu akomawo mu Bakristaayo. Kubanga n'ekitabo kye yasomako Luuka 4:16. Wuliriza abatume, wuliriza. Weebale nnyo kale. Ekitabo kye yasoma tasomako Qur'an. Kale weebale nnyo. Yasoma Luuka tali mu Qur'an. Okay, fine. Kakati ekibuuzo ekirala ekyo nkusenyiye kuba abawuliriza bategedde. Kakati essuula ey'okusatu aya 55 nobu Qur'an egamba, surely Isa Jesus, the son of Mary, will shortly descend from amongst we Muslims. He will judge mankind justly by the law of the Quran, not by the law of the gospel. Oli kunfuna? Yesu agenda kukka mufa abasiraamu alamuze Quran. Ekibuuzo muzeeyi Nkuusi, olinayo vaasi yonna akabeera eva mu bukedde nga Yesu Kristo akomawo kulamuza Bayibuli? Akomawo si kulamuza ate Bayibuli. Akomawo kutwala bantu
ate Yesu asoma ku Qur'an ono waleta Yesu ng'asoma Qur'an ze ntola shahada neyanziza kwange yali musiramu ono moderator muzayi nkusayogedde kalinda mu kakkana Nabbi Isa alayhi salam tasomangako Qur'an kubanga bamuwa injiri era kyengambye ababuliriza kakati injiri yaliwo ku mulembe gwe we yabayigwagwako kati agenda kukomawo ku mulembe gwa munne Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akozese Qur'ani lwaki kubanga ye bamuwanjiri ate we yabayi eri expired kati agenda kukozesa Qur'ani tasomangako Qur'ani agenda gisomanga akomyewo kyenkubuuziza olinako vansi yonna nga wali bakomyewo agenda kukozesa Bible walero gye mulinamu abakristatu kakasente ali kukkira mumwe we yabayi nawe tokola ki togirina kakati mufunze wa byonna muzeyi nkusi ng'amaliriza agenze n'asoma n'agamba nti omutima gwammwe tigweraliikirira nga mukkirize Katonda era nange munzikirize mu nnyumba ya kitange mulimu ebifo bingi ebyokubeera musinga tikiriwo ekitu nandibagambye nze ngenda kubateekerateekera ekifo obanga ngenda kubateekerateekera ekifo ndikomawo nate ne mbatwala gyendi olwo Luganda oli kategeera ne mbatwala gyendi tuba tubuuze yaliwo we yayogerera ebigambo ebyo kuba kati gwe oli mu studio ogamba nti ngenda Kampala oluvannyuma nkomewo gyendi kiba kitegeeza nti ffe tuba tulina kulindira wano gy'oli kati Yesu yaliwa Bayibuli ekitabo kya Yokaana omwana mu 5 egamba nti Filipo n'alaba Nasani n'amugamba nti tulabye Musa gwe yawandikako mu mateeka ne mu bannabbi Yesu Kristo omwana wa Yusufu ow'e Nazaaleesi binayogera agamba Yusufu ow'e Nazaaleesi yali Nazaaleesi kakati muba mugenda e Nazaaleesi so tugamba abantu tubadde tetwagala simanyi byakutwala ate biki omulama guli simple Yesu aba akomawo agenda akumirawo mu baani era agenda kukozesa kitabo ki tulabye nga agenda kumira mu busiryamu alina obujulizi nga agenda kumirawo eyo gyali aleete 2 agenda kukozesa Qur'ani gatona bagamba nti bya Qur'ani bifu ate simanyi biki tuwe kyagenda kukozesa 3 Yesu Kristo ekiri kumukomyawo agenda kukomawo alamuze Qur'ani oluvannyuma lw'okulamuza afe ng'ebitonde ebirala we bifa azale ku baana osomanga Bakoliso 15:28 neyanziza so tugamba abantu mwenna abali abatubuliriza abakristaayo weebuuze Yesu Kristo yagenda nga yambala kanzu mu 3:10 Luka waba akomawo akomera mu bamasuuti era noono muzeyi nkusooka kasa omuntu ayambadde kanzu enkuba weba eri mu kutonnya yeggama mu bakanzu banne oba mu bampale waliwo atugambye waneno nti Yesu alikira eri abamulindirira Bebulaniya 9:28 bwatyo walanza olunyiriri waliwo aweereza ka message moderator kyetugamba abantu bonna balindirira Yesu okukola ki okukka abasiraamu balindirira abalokole balindirira buli wa ddiini akola ki kakati ekibuuzo kyekiriwo bw'abanga ffenna tumulindirira akomawo mu baani gwali eyo tuwe nti alikomawo mu ffe tuleese akoma mu busiraamu era nga agenda kukozesa Qur'an kuba ffenna tumulindirira ate ono anyumire okukamala kubanga omanye bwekugambye nti obusiraamu watalimba takolaki tosobola okukakatikako Yesu nti akomawo mu busiraamu obutaaliwo ate osobola kugamba nti akozesa amateeka ga Muhammad talina mateeka ekisooka Muhammad tibamutuma wasoma Qur'an 7:9 ala amwegana tamutuma nga akonga nabbi kuba era tuma banabbi kati Muhammad amateeka ge yagajja kwani ku setaani kyagenda kulamula ate nimbi ntya 7:9 somera abantu kumpe olwokuba daika ziriyo kaba wandiikeeri egamba tetwatumanga nabbi ku kyalo kyonna wala twaleeteranga abantu ku kyalo kyo obubenyi n'obuzibu oli awo ne bagonda Muhammad yali nabbi wati nabbi buuza ni Muhammad yali nabbi baneda kubanga ono agamba nti tetwatumako nabbi yenna ku kyalo ate ono agamba Muhammad yali nabbi ate Yesu agenda okukozesa amateeka ge akozesa amateeka g'omuntu gye bataatuma ati bamutuma ala yagaana kasekendi kamu mzee nkusi tulina mu verse Yesu ng'agamba nti nze saatumiwa wabula eri endiga ezaabula ez'omu nnyumba y'Yesu tugambe nti Yesu tiyatumwa eno verse eraga nti tewali nnabbi yatumibwa okuggyako ng'abantu bamaze okuba nga bayitiridde obujeemu Katonda abaleetera obubenyi n'obuzibu kubajjayo babeere nga bajja eno tetegeeza nti nabbi tiyatumwa agamba saatumanga nabbi yenna leka okulimba ensi saatumanga nabbi yenna mu 7:9 Qur'an twatumanga nabbi yenna ku kyalo
se twatumanga nabbi yenna ku kyalo wali twalitanga abantu bakyobubenje oli abantu bakolaki ne bagonda kati ono wagamba nti ate yakola bwati ono mulimba kyeva ngambe nti obusiraamu batalimba tasobola kubisaamu Yesu okubuzaabuza nabbi yenna ku kyalo twawalitanga abantu bakyobubenje bwe yatumanga si nabbi kati Muhammad tabangako nabbi era wengamba nti Muhammad mubaka wa sitaani ate ono nga banyiiga kubanga alamu enyini amwegaana oyo aba nabbi wa setaani yes mwali 794 kati Yesu ono ebayibuli okozesa ebayibuli kuŋŋaaniro oba biwandiiko ebiwandiiko byonna ebiwandiikiddwa muno Yesu Isaaya Yokaana 5:45 agamba nti Musa ebigambo byawandiika yawandiika ebikwata ku nze 5:45 ansomewo osome kubanga wuliriza ekiwandiiko kino agamba waati temulowooza nti nze ndi baloopa eri kitange gyali ali baloopa ye Musa gwe musuubira kubanga singa mukkiriza Musa nange mwandiziikiriza kubanga Musa yampandiikako nze naye bwe mutaakiriza oyo bye yawandiika mulikiriza mutya ebigambo byange kati ono ebigambo oli Musa yawandiika Yesu takomawo nti ate akwate ebitabo akoleki akomawo kututwala ebyo nibyo kusumusa ebyogamba tumulokoke ebyo byaggwa abantu bamala okulokoka kati akoma mu balokole atwale balokole ati wuliriza nja kuleeta mbaleetera 14 okutandikirawo anti Yesu wuliriza ntaba n'abantu bano basiibula baali balokole anti kati ndagamba mutima gwamwe temweraliikiriranga mukkirize Katonda nange munzikirize mu nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi ebyokubeeramu singa teekerewo kityo nandi bagambye kubanga ngenda kubateekateekera ekifo oba ngenda kubateekateekera ekifo ndikomawo nate ne mbatwala nze gyendi naamwe mubeereeyo Yesu yagenda mu ggulu bano yali ayogana balokole bano bali bayigizwa ba Yesu buliriza nja kuleeta ate ono agamba mukkiriza akkiriza mu bubbi akkiriza mu bulogo ono Moses mubabbi kati ndi kunoonya ndije neda ate paka nkyaki abasajja bano Yesu agenda mu ggulu kantandikire bikola y'abatume 8 naye muli bw'amaanyi omwoyo omutukuvu walimala okujja ku mmwe nammwe munaabeeranga bayigirizwa bange mu Yerusaalemi ne mu Buyudaaya bwonna ne mu Samaliya lugamba nti nammwe mujja kubeeranga balokole bange kazi ensomesa ebigambo Pastor Moses. Yakola batu 8 yakanze ensome yina ino ekiseera kye kubakata kwabawo yabuzabuza abantu tagala kusoma wuliriza nti naye muli bwe kanse mwenyini nsome naye muli bwe w'amaanyi omwoyo omutukuvu bwalimala okujja ku mmwe wano Yesu yalina abayigirizwa be bano basiibula abayigirizwa ba Yesu ali nabo bano agenda naye muli bw'amaanyi omwoyo omutukuvu walimala okujja ku mmwe nammwe munaabanga bajulirwa bange abajulirwa ba Yesu bali bayigirizwa be era be baawuna nga babuulira enjiri anti baawulira kulokoka kati otunalikoke baawulira ku siraamu ebayibuli bano baawulira abantu kulokoka wasomako 16:15 agamba tumugende muzina muwulire enjiri akkiriza n'abatizibwa balirokoka baawulira okulokoka Yesu mwennyini 5:34 agamba tize njogera bimwe mulokoke Yesu baawulira abantu kulokoka 14 wasoma ensura 14:47 awo 12:47 agamba sajja kusala ensi musango wazira okulokola ensi kati bano baali balokole mu Yerusalemu aneda nti nsomesa wandiiko Yerusalemu ne Bayudaaya Bayudaaya bonna ne mu Samaliya ne okutuusa ku nkomerero y'ensi bwe yamala okwogera ebyo nga batunuulira n'asitulibwa ekire ne kimutoola okumujja mu maaso gaabwe we baali
amaaso gange naye abantu babiri kati wosoma evwasi eno wano mbadde njagala kulaba abayigirizwa aba Yesu 13 wulira bwe bayingira 13 awo bwe bayingira ne bali kulaba batume mu kisenge ekyawaggulu bwe baatuulanga Peetero ne Yokaana ne Yakobo ne Andereya ne Filipo ne Tomasi Batulumaayo ne Matayo Yakobo omwana wa Falisaayo ne Simoni ne Zirode Yuda omwana wa Yakobo abali bayigirizwa ba Yesu ababuulira okulokoka Yesu akira mu balokole sigati kubawa Bwino Yesu yasibula balokole onatuwadde akira mu basiraamu teruli Moses nti obusiraamu webabeerawo Yesu yali musiraamu ate atusomedde olunyiri n'atugamba nti buli nabbi ku mulembe gwe yasookanga okubeeraki mu busiraamu obukkiriza kati atuwe Yesu ku mulembe gwe nga yagamba ati nze ndi musiraamu omuzira lugugulu Mamodwaita ono ekyo kimusenyiwe kale atuyamba linda sokolinde atuyamba atuwe ekyokubiri nti Yesu akomawo okusoma Bayibuli kuba kiri kiganye sikusoma Bayibuli akomawo atya tagenda kusomesa akomawo kututwala mu ggulu sikya kusomesa kututwala kubanga okusomesa yamala buliza kamalize ne Moses ono teruganye bali balokole besome amanya gano gabalokole gabasiramu amanya gano byasibula wano ku 13 anti babuulira kulokoka yabatuma kulokoka okuwulira njiri ya kulokoka yabatuma kuwulira ya busiramu yabuukiriza ate ono wagamba nti yali kamalize n'ono mbuulira kati kamalize n'ono mufere ono Moses alimba abantu nti muukiriza buliza olunyiri luno alimba abantu mbuye muukiriza ono buliza nti olunyiriri agamba muukiriza akiriza mu babbi akiriza mu bulogo akiriza mu busamize kati buliza abaakiriza kye baakolanga 247 kamalize n'ekyo omufere ono omufere yennyini awedde emirimu nawe kenyini oli mufere aneda buliza 2 bano bayigirizwa ba Yesu bagambye kumbe balinga bumu bali batya nga batendeza bali be bati osome nyini katika asomonyonyo na 7 agamba bikola tume 247 nga batenderezanga Katonda kubanga bano bali bumu nabo bali bakiriza nga batenderezanga Katonda nga basiimibwanga abantu bonna Mukama n'abongerangako bulijjo abalokokanga ono wabanga yali bakiriza bali abakiriza batendezanga Katonda kati yabongerangako balokokanga tiyabongerangako bakiriza ono mufere olunyiri luno olunyiri wama lutufu muzeeyi olunyiri lutufu muzeeyi tumukunyiza paka najjayo olunyiriri fere mutufu kubanga ye bamufera kati alooza nti nange bamufera nga ye bamufera naye nenyirize nyini zaleeta pozi katono nnyo ku kigambo kya swala sebo sikuwakanya naye swala tekola kubanga Kurani etugamba mu sura 9 aya y'omusanvu nti mulongose emitima gyammwe mwabagenda okulokoka mitima so si swala ne bw'osala nenga omutima gw'omufu omala biseera kati sebo obufere bwange bwe buno muzeeyi nkunsi mu myaka gyalimu naye asobola okufeera neyekaza olunyiri lwaleese mu bikolo by'abatume esula 247 gye luli naye lugamba nti bangi ne balokokanga n'abongerako abaalokokanga so si n'amwongerako abaalokoka n'amwongerako abaalokokanga being saved not saved kati oba tensi eyo gyatategeera because egenderera tensi etambula kakati ekituufu kiri nti Yesu waba akomawo kubanza njagala kumuwa mu byawandiikibwa Bebulani Yesula 9 olunyiri lwa 28 muzeeyi uliriza bulungi olunyiri luno Bebulaniya 9
28 agamba era ne Kristo bw'atyo bwe yamala okuweebwayo omulundi gumu. Muzeeyi bikulawo osome. Okwetiika ebibi by'abangi alirabika omulundi ogwokubiri awatali kibi, era abo abamulindirira olw'obulokozi. Ffe Yesu tumulindirira lwa kutulokola. Kati tewali mulokole. Bano abaalokokanga, it is a process. Process by process. Kugamba bava mu stage emu ne bagenda mu ndala. Kyova olabanga kwaba abamu abaamulokola mwali mu Setaani. I mean bwagamba nti abaalokokanga mwali mu Setaani nga ye Yuda. Kakati gwe bwoga nti oli mulokole enkya n'okola ekikyamu osigala okyali mulokole oba ki? So oba olindirira Yesu okutuusa lw'olirokoka. Ne Makko 13:13 agamba nti bajja kubayiganya olw'erinnya lyange, bajja kubagoba mu kuŋŋaana zammwe olw'erinnya lyange, naye agumiikiriza okutuusa enkomerero oyo yalirokoka. Kakati muzeeyi biki by'osomesa? Musajja mukulu naye naawe osomesa obulimba bwe baakuteekamu si kirungi. Bulimba nti kati enyiriri oziraba. Ekigambo baalokokanga takitegeera makulu gaakyo. Oba takitegeera oba akitegeera nze simanyi, naye andabikira obutakitegeera. Kati bwe tuba tugenzeko mu Qur'ani tujja kutandikira ku ssuula ya 40. Ssuula ya 40 aya ya 40. N'omuntu akola ekibi talisasulwa wabula ekikifaanana, songa oyo alikola obulungi omusajja oba omukazi omusajja oba omukazi naye nga mukkiriza, abo bonna be b'okuyingira jjana. Sebo omudoleto kiraba siswala wabula kukola ebirungi. Ng'oli musajja oba mukazi gw'ogenda okuyingira muki mu jjana, ennyumba ey'emirembe. Bw'oba oli mu bwetaavu oyogera ne Katonda, naye bw'oba tolina bwetaavu tekikwetaagisa kusaba. Mu nnyumba ey'emirembe mwe bagendanga okugabirwa awatali kubala. Katugende ku lunyiriri oluddako olwanamu olumu. Abanga ab'ekibiina kyange, lwaki nze mbayita okujja eri okuwona, ate mmwe mumpita okujja eri omuliro? Ono Nabbi Muhammadi gundi Allah yagamba nti nze mbayita okujja eri okulokoka, ate mmwe mumpita okujja eri omuliro. Kati ab'ekibiina kya Allah oba be baani bano? Kubanga Allah yayogera wano. Si kyekyo modoleda? Whoever does an evil deed will not be recompensed except by nze kulwana. Kati maliriza n'okutegeeza nti abakkiriza be baaliwo Allah be yayogerako n'agamba nti mbayita okujja eri ekibiina kyange, naye ate mwe mumpita okugenda eri omuliro. So era ne aya yino eraze bulungi, wulira, eraze bulungi nti bakkiriza naye nga mukkiriza, naye nga mukkiriza abo bonna naye nga mukkiriza abo bonna bakuyingira jana nga bakkiriza. Kakati wulira omusajja ono kyagamba, ali kubuuza mbu nga bakkiriza ki? Naye ke yeesibyeko, naye bwe simusomesa akomodoleta mba siina kyenkoze. Kati Yokaana essuula 10. Yokaana essuula 10 olunyiriri lw'e11. 10:11 Yokaana ke kajja okusembayo. Nze muzeeyi muleke mwenyini asalewo oba asigala mu muliro oba avaayo, kubanga nze ndi wano inspector.
enkola inspection bwe mala nze nga ntambula gwe omanya abo bonna abankyawa kasobanga abachekinzi 11 agamba bw'ati ojja kugira kwa masimo twaweka akaseera bawe